Okay, Uganda Lifestyle kwetuli, mwebale nyo kubanga mtu goberida, mikono jange jemu sinzira yonna mbagala nyo lokusinga chemuloza. Njagala tutunulira kumanyi gamwa na mulezo no Fresh Kid geyolesiza egulonga koma okuva ku airport. Yabadde Dubai nagenda ko na Abu Dhabi ya kubi omukiri ne gunyuma. Mubi nyo mulezo no abotunula mu kumyaka omusanvu one man army. Asobodo kubanga munya record zezenja olo. Tewali mwana muto yeyanirizidwa atenga akyanirizibwa. Munyani zeje tukanyiza mu Fresh Kid. Abana ba, ba, ba ghetto kids mubalabye eniyo ghetto kids nabagambye bantu mu bali banji 150 so ngata ba ghetto kids 150 okufuna Fresh Kid yomu bano balito tami ba baby gulera bonati bachituka kecho ono mwami a competinze nabayimbi abamamanyi abamanyi dala twakamalo kwaniza Eddie Kenzo juzi ngava ku umra ji yali agenda abadenga yo kubadenga mugobera nga posting ebintu bino bino bina twakola gundi ye bajita bacha press conference yali awo salama wetu amwaniriza nete chadi nnyo kya kabi nnyo ngecho mulezo no kale Kenzo nzo mteka side kubanga bwe yarava ku be eating wangu de chileji nene twamaniza nga muzira ne ku myaka jo jali nasa to plus ne mwana mulezo twamaniza nga muzira ku myaka je ne ku level jaliko ono gai osoga mati akuiba na bayimbi wa manga still guno mahago nyi twaniriza chosen back yagende London ne nga teri yali na chosen back ku kisawe chosen back yabadenga nonya ba maulide ochitegera okubatu okwako byatubule next statement ya sangayo ne mvubuko ono twamfollowinga taa kuchisayo kusamwendeze chiro twakomyo naye twageze okunywa ku Disney nga zili saamu 8 ekitundu patero ya wedde kira gamanyi gakoze ekigalese John Black abade London UK naye yagenda wati wati mchimpu kumpuku ogenda okumaliza ngera akomyo mu ngeri ngeri pole pole kiba kira gati mvubuko ono wa amanyi era alaze record ezenjawulo okwaniza kuno okwabadde ku Disney just kabadde ka dinner echali yo pate ngendo kumenya bitoke mpozi mshuka tembera bitoke ngenda kumenya mikatu gambe chigendo kumenya bigoma ba mchuka beberamu au ku Disney kulo omuka 13 ogenda kuwa pate eliente oshitegera so omwano no kubanga abantu banyuma mwesi zene mam trusting a man chiba cha man nyonyi nidala then walo lutalo nayo twa mtu yagenda kuyimba iye yagenda necho zenbeki lutalo yati yakola nyoma uri gali yao oshitegera so mwana mulenzo ono alaza amanyi omulala bebe kulu ali bweru amaudi gaina agamanya agaliwo agego kubena nti yaguze bima bya kamera ebwezo boka David satu neera ajja kudda ingire bingize wati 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 bibija kuulirawo ogino kula bandi kale boba maze myaka mingi mu industry ba amanyi but ebitu bakoze de mu myaka abiri ono gali mu bikola myezi esatu aina tu wa endala jagendo genda mu US aina jagendo genda mu UK soon ajagenda waje yeri booked jemanya ri confirm denyo yo ni South Sudan Ebi na bina tujja kwa fetu bikavaringa ni kugana left nga bujitu tubajuza obanga tubatusa ko bulichimo of course twa fetu bikaba so dokanga tukavaringa mukolo guna ngabe gwa bade bwe mugendo kwanga mugula ba ko mukutu chema ingwa genzo da wikrif ya guta deoda so checho vukono mu tufu ali mu receiving as bayita heroic natures eso bulambwe so ku myaka musanvu manager Francis Oluwakabi wazura talent ye ntem you left as kwetuli.